wange akbar al-ulama Sheikh Obeid Kamulegeya, mkadda waffe imamu mukulu wa National Mosque ya Uganda Sheikh Rajab Hussein Kakoza, mkadda waffe President General Jumane Zukuli awone vice we, mkadda waffe ambassador, mkadda waffe meya wa Kawempe Alhaji Takuba, bamasheikh abakulu abebitiibwa bakadde bange mwenna bakujja bange abefumbe ne bakujja butuze nabo okuva Busoga. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل ما قرأناه وصلينا على النبي صلى الله عليه وسلم إلى من جيناه هنا بسببها وطعين القامة جوجهاتها والمنجى ورها من أموات المسلمين إن الله يغفر لهم ويتجاوز عنهم. الفاتحة لهم. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين إن الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم اغفر لهم وارحمهم وتجاوز عنهم. اللهم اجعل في القبر عن جنوبهم حتى تبعثهم آمنين مطمئنين إلى جنتك برحمتك أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا إذا سينا إلى ما صاروا إليه. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. الحمد لله. سبو muganyi waffe omukulu, tuli basanyufu nnyo era sekampungu akamakali kabadde nkuba ate kino kinsusseeko kubanga mwenna muweddeyo. Mukulu director wa sharia, abagenyi mwenna abakulu Dr. Kisuule RDC abebwetyaba, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sebo mugenyi omukulu, nyimiridde okukola wano ekintu kitono nnyo. Njagala kwanjulira abantu babiri mu kidaala muno nga bakulu nnyo, Sheikh Katunje ne Sheikh Sekamanya Mwimuke. Mutoleere omugenyi omukulu salaamu. Abo sebo bombi bajja mabegawo eri Mwazihari, n'olwekyo mbadde nina bakulaga mwebale nnyo Katunje ne Sekamanya kutwagala, balina yabawerekedde naye mwebale nnyo okutwagala. Suule era naye atali wa wano omugenyi ajje abaabako byasomesa wano. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mutabani wange muganda wange Sheikh Ruwemba n'abakulu mwenna abasembedde ku mukolo guno olw'obufunda bw'obudde kambagatte mwenna mu salaamu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ebyokwogerako mu mukolo ogufaanagana nga guno bitabula omwogezi, kubanga bw'ogamba oyogere ku kino ng'ate olaba olese kino, bw'ogamba oyogere go byolina mu magezi go ate olaba ebiri mu ddiro bye bisinga okwetaagisa okwogerako. Nze mbadde nsaba mu nsonyiwe njogere wano na wali mu biseera ebifunze. Ekintu ekikulu ekisooka njagadde okwebaza abantu b'e Butambala n'okusingira ddala abo abaasooka abataliiwo wano. Ebintu ebimu bigenda bitulaga mu mukolo ne banga firimu, naye ng'ate kiba kyakuyiga eri bonna abaliwo. Kati babadde bagamba Abdunnuuru waali bakyabaliwo. Ekyo kikukakasa nti omukolo yaluwa Abdunnuuru. Akati nekikakasa nti mu Yasiini mulimu essuula egamba, aya egamba, mugisoma nnyo, wanaktubu ma kaddamu wa atharahum. Ebintu ebyo mubiyisaako tubiyitako buyisi ne butabyetegereza. Aya egamba ki? Kakati bwe kyosomye nono kyasomye Abdunnuuru afunyeeko thawabu nga Qur'an irenga nti wanaktubu ma kaddamu wa atharahum. Abdunnuuru bwe yalinga mulamu twamuwandikako emirimu gye yakola
sheeke gyosomyeko tibuli muntu alina ebijje wanaktubu makaddamu tuwandiika Mungu awandiika bamalayika bawandiika makaddamu ebyo abantu bebeekolera nga bakyali balamu wa atharahum n'ebisigalawo ate oluvannyuma lwabwe nga kati mmwe abasomye nga musoma Abdunnuuru afunyeeko thawabu. Bannange ekintu ekyo buli muntu yenna ali mu bulamu buno yali kyegendereza nnyo obutafa n'afiira ddala. Buli muntu yenna mpuliriza olwaleero wano weegendereze nnyo obutafa n'ofiira ddala. Nahudhu ma alhaidhin kwe kugenda n'abantu ebintu abali mu bintu ebitali byetegerefu nti ekintu kye boogerako kirambulukufu si byerufu. Ekintu kyonna kyonna ekitali kyerufu onatandika okukitambulirako kunna nahudhu ma alhaidhin. Abantu osingana bali mu yirimu toli alimu ng'ogenda, bali mu kino tokirimu ng'ogenda. Kakati wano ebbanga lyetulimu tuli mu byabufuzi. Nahudhu ma alhaidhin tutambula n'abatambula naye gwomuntu wa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam saagala otambule muwawa. Wakunna nahudhu ma alhaidhin. Bano beboogera naawe oyogera, bano bebagamba naawe ng'ogamba. Abantu ba Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam twetegereza n'ohalala n'olaba feffe kama Busiraamu ffe tulina ekigambo mu baabu bakiyita baabu tarjih. Seka Hussein kigambo kyekyo bano bakkaanye nze bakkaanye baabu tarjih. Byonna byeboogedde bonna batuufu, tewali mukyamu. Okusunsula n'osunsula n'ogamba nti olw'ensonga eno neeno kino kyekisinze namwe bwe muba mukola mu kulonda kuno kwe tugendamu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maka gano yenanyini ngeri yonna katumusabe ayaniza abagenyi be ate tumuwa akadde abateekereteekere bwe munaatuula insha Allahu taala. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Obudde bwe buubwo mukadde wange nse wano poza akantu kamu kenzija okugera oba okukakasaako ku bigambo bya Sheikh Daktur. Ekigambo kino kiruma, kitera okutuluma nnyo buli abatuula we tuba tutudde wansi awo ebigambo ne bitasomwa bulungi kiba kituluma, naye nga kyakukola tewali kuba sijja kujja waggulu woyimiridde tiwange osomye bubi, sijja kugambako wanu tiwayi osomye bubi, naye tusigala awo bwe tutyo. Wano wenneebaliza ekindeetezza kino ffe kibayita zukuuli. Abantu abala kibeebuuza abo boogera ki? Ekyaffe kiri kukuuma nnono z'abakadde baffe. Gwe bwekasobera kyoliko ffe oli wa zukuuli terukufuddeeko oba togisaalangako emyaka 30 naye okuuma ennono y'abakadde baffe oli muzukuuli. Abantu bwe twasoma ilmu tajwidi abalala bakirowooza nti ilmu tajwidi kwe kuyimba kwega nooteekamu akaloboozi kiri bakiyita taganni. Rabbi sallallahu alayhi wa sallam man lam yataghanna bil Qur'an falaysa minna. Kurani tesomwanga mawulire era tesomwanga gwe bwali agadde, erina kusomwa mu ngeri esinga obulungi ng'obuli awo bwe twalabye munnafe yagisome wano. Naye entabbu ezze yeeno tajwidi abamu bagitegedde abalala bagitegedde bubi. Mulina hurufu alqalqala zibayita hurufu alqalqala. Ennyukuta ez'ettaano zitegeeza koona bukoonyi ku nnyukuta, naye mugenzi ne mubeera nga abalala mukoppa kikoppe okugenda okutuuka ng'ekintu mukyonoonyi. Ekyokulabirako qul huwa allahu ahad. Togamba nti ddaali njiweereza kasira bwe kiri mu Qur'ani bwe nabwe bwe kiri era kiba kituufu ekyo. Allahu samade si ensoma yammwe kubanga olwosoma tajwidi. Lam yalede walam yulade bwotyo walam yakul lahu kufuwan ahad be butyo ebyo ensoma eyo. Allah agamba kirala nga naawe oyogera kirala. Gojja otuuka ebigambo bino ba yemu ku nnyukuta eziriko kalkala ziri 5
qaf ta ba jim dal zenukuta 5 zokka naye tebereza bakugambira okuzikoonako okoonako nkoone so si kugenda ng'ogiweereza temperize teri yako olina osoma min kabalina oba kiri min kablina ekigambo kiri babi sakin min kablina kati gwe nosoma min kabalina netukutendereza nga bw'osomye obulungi ennyo ensoma ebanca kyokubiri sheekh bayogedde ku kigambo ky'ettahaliri kikulu nnyo ekyo kyatusomesezza kirungi alhamdulillah naye oli bakugamba nga kati baga nti bayimba olina omubuuza nti ekigambo la ilaha illa llah bekibanga kiri mu qur'ani alkarim fa'lam annahu tekiraba nti ekyo kiri mu qur'ani alkarim kyetaaga okuddamu muhammadun rasulullah walladhina amanu maahu ekyo kyetaaga okuddamu kiri mu fil qur'ani alkarim naye njagala ombuulire Allah batugamba ne Nabi Muhammad okutuga nti la ilaha illa Allah kyekisingako obulungi ku bigambo binali njogedde nga Sheikh bagambye kazi yagamba olina kukireetera mu ddoboozi ki yatugamba kukireetera mu ddoboozi ki waliwo eddoboozi lyatugamba kakali nga gwe nze nkyogera nga nze benjagadde n'eddoboozi lyempuliriramu nga lyo linaganoga nti ayimba assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh okkirize nannyinimu ono ate amale okwebaza mukama we. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kulwaleero mu nsonyiwe nja kwogera mulondolondo. Bassebo ne bannyabo nina essanyu lya nsusso olwaleero ate nga ndi mu nnaku. Abamu abanaakwatibwa ejjiika ebakwate naye tekyebeereka. Neebaza nnyo olwebaza olw'ensusso olwa Sheikh Hussein Rajabu Kakoza okubanga buli wembeera yanfuula akakomo k'omukono n'amaka gano nga mugatunuulira si gange nzaani Mpungu mutabani wa Oluŋŋama ku kyalo kuno. Enfaanana yaago n'entunula yaago nange engeri gyennimu embeera gye mundabamu si ya mulala wabula Sheikh Kakoza oyo gwe mulaba gwe mpita mwolanfuuzi. Saagala kwogera bisinga awo mpaawo atawuwa senga amatu ge gawuliye ebbumbe. Abaana ba Sheikh Mpungu mwenna abalenzi n'abawala mwanguweeko nnyo mujje wano musimbe olunyiriri lwangu. Bassebo abo be bazzukulu ba Waluŋŋama. Oyo ye mutuumisi w'abaana bonna bonna. Oyo gwe ye Jazira. Oyo abange oyo Jawhara abaaliwo wano ku mukolo guli ogw'essanyu mwamuwulira nga bw'anyanyagiza Qur'ani. Y'omu ku baana abazaalibwa omu ku bakyala be naakawasa mu bulamu wange yazaalibwa omukyala ow'ekkobe oyo. Naye mbategeeza yazaala abaana twabazi naye kaakati twasigaza twasigaza bwa muzeeyi kubanga omulala abadde wanasirya nga bagambye ekigambo Mukama yatuusa ebigambo nde twawukana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ambassador wa Uganda mu Irani, President General wa Jumane Zuhuri ko jange, nanyinimu omumyuka wa President General atenga mukoddomu wange tayogedde wano bukyennamu wa kirungi alaga baana yabamu ataboogedde. Sheikh Kinobe bwe twayonka kulimu omulangira mukwano gwaffe muganda waffe tubeera naye buli kiseera mutabani wange muzzukulu wange Sheikh Ruwemba
mutabani wange wakulaza tava mu ddarasa ebyo nze nabimugamba nga tovanga mu ddarasa mukulu w'ettwale ekisebudde kadhi n'omukulu w'ettwale basheeke bayimusizza wano balwa ababiri ono anyimiridde mabega abaana abo nze mbazaalira ddala era obuzibu bwenyina mu uganda bwewo abala mugenda nemuguza tayogera ne gundi talina gwatayogera kakati aduyi gwe mbafuula aduyi yani mu nsi muno ono nze muzaala oyo siguzanya mu lunyiri lumu oyo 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 bakadde bange mwenna basheeke seeke kyamaani w'ettwale Babudu Nuru n'aboogeddeku wano abaagenda bano erinnya lera libakyakozesa egaabe gabalimye okukola mukwano gyange mwenna abooluganda bonna bahaji bahajati haji Sekyanzi Katambala eri omukulu w'ettwale yekwekana bwekwese kagwa kuyimirira oyo ku mulembe gumwanvu mange nnyo nga ye mukulu w'ettwale yange nawa Kyaddondo abooluganda mwenna bamaama bataata assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Neebaza Katonda okubeera nga tuli wano olwaleero nga tusomera mujja wange edduwa ayakwata olugendo oluwanvu olusinga eŋŋendo zonna mu kuziika saalimu ng'olumbe lunyiga ndi wansi sisobola na kutambula kutuuka mu luguudo awo. Neebaza bonna bonna abaali ku mukolo sheekhe nga bwagambye okumussa awantu awalungi. Era sheekhe nkusaasira nnyo naye buloogoozanga ng'olumiddwa nnyo munno ng'ojjukira mukwano gwange w'e Madiina bwe yalumirwa nga Khadija agenze n'ebyaliwo byonna ng'omanya nti si gw'osoose. Naye neebaza ebigambo byonna ebyogeddwa wano bwe nsoose okuwulira ng'ayogera ye muzzukulu wange ayogedde ebigambo bingi nnyo luwemba ate birungi era ne mbisiima. Era bulijjo ne gye nabadde eggulo nabadde singo bye mbagamba nti ebigambo byammwe Kampala mukadde Kibuli ebyo byonna biri mboozi ne mubeera omuntu omu abasiraamu mubeera abantu omu abasiraamu ate teri ajja kubagamba ko ffe mubeera omuntu omu ate mwe abagoberezi mwemalanga mu nnyo abantu abalwa abeemalamu nga zukuuli bakubagana n'ejjuma ne beemalamu naye ffe lugenda okkeera enkya baseeka nga twegase dda nga tugwangana mu bifuba gwayeemalamu ennyo osigala n'ensonyi zikukwata kuba muwavuma nnyo mpungu zikukwata temwemalangamu nnyo bino ebintu byonna ebirwana bijja kkeera enkya nga biwedde nga biwedde nga tuli omuntu omu. N'olwekyo tugende abantu nga twagalana ono avudde Kampala mukadde tusanyusa okukola wabeera wano ne gundi mubajje tali wala nnyo nze mbeera naye buli kiseera nitutuula nitwogera nituteesa ne mubuulirira mbuulira ge mazima era mba mwagala kumuyita n'enkya nga wooli nja kumukuyitira jangu ewange nkuyita ajja era atwala respect nti ndi mukadde we. N'olwekyo abantu bonna bajja temugwalangana kutuuka wala tukole obusiraamu ebyo byonna bulimu abateekamu bino totola salaamu tokola babuteekamu lwakubeera nga obusiraamu buleme kugenda mu maaso. Kakati saa gye tulimu eyagala kwewumbawumba nabadde nzigalawo eddarasa esinga eyo yabaddemu abantu 10 n'okusoba naye nga mulimu ab'e Kampala mukadde mulimu ab'Egindi mulimu bonna nga mwebali era eyo message nabawadde nammwe message embawa mulekeraawo okuwalaŋŋana. Juzi nalonda Supreme Mufti babeera bangi naye mubaamu Supreme atawa waggulu nze gwe nalonda. Awo tujja kulonda atwala Busoga, tujja kutwala Mubende, tujja kulonda atwala West Nile, tujja kutwala atwala Western, tujja kubalonda. Kakale buno nga era mwawukana. Obubadde bwage Mufti babulwanira kati buli muntu bagitereze Juba tujja kulonda bangi baabo. Naye nga kyetwagala mu kubalonda kukola mirimu. Si kubeera bwezi ndi Kampala mukadde nga teri mirimu. Abasiraamu baagala mirimu. Abasiraamu bali bubi. Kati nga bw'owulidde obwogedde ku Butambala ewamu bali bubi. Kakati omuntu ayinza okuba atayagala kwagala kujja kino bamusomese kubanga si waludda lwe ate yafiirwa. N'olwekyo nsiime nnyo era mutambuliraawo
bwe n'abantu bannamwe nga bazze nga wano tokuwogola tovuma tokola ki akale mufunemu byomufunyeemu mufunemu byoyizeeki byemufunyeemu obitwale. Seeka addiridde abadde kinobe yayise ono atulaze abantu be n'atulaze n'anaakani tagenze wala nnyo naye ebigambo byayogedde mu bitwale nga bikulu. N'atuyitira Dr. Kisuule. Dr. Kisuule atuwulidde ebintu bikulu nnyo owa eyasoosewo Dr. Kisuule atuwulidde ebigambo bikulu nnyo n'atubulira okulaama. Katonda ayakula n'agulumira yamanya nti mujja kuvuya nnyo ku kigambo ky'okulaama, mujja kuvuya nnyo ku kigambo kyayi. Muliwo n'omuntu alanaga ekintu kyange ekyo tekivangawo ddi na ddi nti olidda ddi okukinona. Bampadde ku mazzi nyweko mutogere nti ndi bubi nno. Nti omuntu aleka ekintu tekivangawo olidda ddi kinona. Katonda kyava ateerawo edraft omuntu nga bw'olaba mugisome aya Qur'an mugisoma usiku mukife awladikum ogera ma akadi simusome nakane teina kyaleka bw'obanga okkiriza kabone nabbi Muhammad nga dokita wano babadde agamba bw'omala okuwandiika abakyala baana biki sente nte mataka biki ng'ogamba nti ebyo byonna bigabwe nga Mungu bw'agamba bigabe nga Mungu bw'ayayi ekyekirambo ekisinga okubeera ekirungi. Ate gwe tojjaamu naye kino aye n'olamira n'agenda okukusikira n'omala okumulambira ekirala waliwo okkiriza okulamba okwo kujja kyolame okyali mulamu eno n'ogaba omuntu guno naye gamba nti essaawa etuuse ogenda n'ogenda ate kino nkiwadde gundi. Gamba nti byonna byempandiise byennyina mu bulamu bwange bwenna n'abakyala bennyina bonna byonna ebyo mbirese bikolebwenga essiya lya bwegirayi. Abakazi abo balyazamanyiza mu kulama kwammwe kwonna. Olumala okuziika nga mugenda nga muzinga obuliri nga mukola ki buli byonna byonna nga muboba n'ebitanda mubala n'emifaliso obadde ne kubusuuka mmeka zibadde nazo zizo. Ayinza okuba esooka yaziwadde mukazi we era azimuleetera mukyala mukyala omufaliso gugwo ng'ogenda oguzinga abalala n'ebisenge nga mubisiba. Temumanyi nti alina omugabo munene nnyo mu ddiini y'Obusiraamu mukyala n'ebikopo bibale bina bitya. Naye senga mulekera bano ne mugala eddiini nga bwegamba ejja kukola ebintu nga bwe mubanga muli bakkiriza in kuntum tu'minuuna billahi naye okujja ku ekyo n'okola ekirala kitagenda okukkiriza Katonda mukkirizaako haafu. Katonda alina bwe yatuuka yali agabira ebintu bakye kubanga ono bw'aba waali batwala ono waali naye yagaga nti bw'abanga taata waali nga mutabani wafudde alina emaali atwala kino namuwa ekiwaliwo yamuwa ekintu ekinene ennyo naye abantu baali bakaya Mungu n'abaga nti mmwe temumanyi ani asinga omugaso mu mmwe ne jjajja mwoni naye nga kitegeeza nti mwenna abagabanye era enkya mujja kubulya mu bamuwalewo ate mukomewe wani ate mukomewe wa jjajjamu mukomewe wa jjajjamu kyovula nga alagira omukazi omulenzi afuna bibiri omukyala afuna kikya afuna lwaki kubanga omukyala yafumbirwa ali eri alina byalina byagenda okugabala ate ebirala naye ate era ajja kukomawo ajjanula gino omulujja ewa kitaawe ajjali kano kakasigalawa akokubiri kano kemwe bamusinzaamu kajja okugirayi kajja okulyako. Lwaki abange kitukkiriza kulamanga Mungu bwayogera bwe tuli nga bakkiriza ne tubeera nga tugenda n'ebyo tulamba ebyo tugenda n'ebyo bwe tubanga tuli bakkiriza ensi eri mugo. Abakubiriza seeka n'abaganda abange mulambe mmanyi okulamba okwo kikulu nnyo fe ababeera wano wakulu mu kuziika tufuna ebizibu binene. Abanga bagambye eramira ddala omanyi nti nze bwe mba nfudde gundi annaaze singa nga njagadde kuswaza abantu wano nyinza okuyimiriza abantu nga ate mumuyita sheeke nga tamanyi ne bwe banaaza muntu ate nga ewammwe yanaaza emukulu batandika batya omuntu bamugalamiza batya bamukola batya bamutuuza batya nga tabimanyi. Ate oluusi abo bwewali mbe mugayo abali mu kyalo eyo be bamanyi okuziika
era togezanga ndoga nti ogunde kumanya musi jangu ogenda omuzi kubanga yavudde mu university yawa yabadde ayigayo kuzikunaza muntu ani yagamba tebayigayo kunaza bantu bangi tebamanyi kugalamiza bantu mukabeera mwe kiseka kino be mu darasa zammwe muteekangawo akabanga ne muyigiriza nabe bangi tebamanyi galamiza bantu mu ntaana ole tebamanyi emirundi emakanze ngenda nembeera yabazikira nembikulawe nage mutule nkumbi awo n'ekitiyo ajjayo akataka ke bata eyubidi ayino omusajja kagenda okweba tomanyi nti munno omugalamizanga nagwo mutto gwe goyinza okubeera kanensiga otusobuddeka yenna ebisinga ekizeeki akatimayo tamanyi kumugalamizayo muntu abala baleka basibe nga musibazi nenakani nga mutwala omuntu mutwale tabusumulula okutuusa kiyamo lirituuka musibe tebabimanyi n'olwekyo kyova olabya ddala nti ndabya Sheikh Hussein Rajab Kakoza nteeka mu kabuli nze neeterayo tabuliigi mutyaba nze nyini nze neetera Hajji Musa Kasule nze nyini kubanga abantu tebamanyi tojja gamba nti gunda ezajjuba azijjako kasita omugamba nti kiraamu Sheikh Hussein Rajab Kakoza gungalamiza mu kabuli omusajja w'omukwano gwange yafiirwa omukyala nga mukyala Munyarwanda nga bamutwala Rwanda kuziika kakati batuuka Rwanda mukyala wa mwagala nnyo naki batabani bange ab'e Rwanda abaana abo ne ffe tubasomesezza ne bagati omuntu gwe tuba tuwa ekitiibwa akka mu kabuli ateekeyo maiti Sheikh avudde Uganda nakka wansi teremuka Sheikh n'ateremu naye kabuli babateekayo omuntu tebasirika busirisi abange bwesiteeka bonna bwalimu abali wano abakulu bamanyi basoma ki nga bateekayo naye oli oladdukanga mu kabuli bweya Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allah okutuusa lwagwa ne bamuvaayo Sheikh nagaliwo Sheikh namna gani gema bule gema ziba era abaana bajja basheikh waayo mufti najja nagani Sheikh huyu namna gani Sheikh alikuja kwetu hajui hata kusoma kishirikana atasoma kwa kaburi la maseka nga bagambe kisuli ani akuteeka muki ani akuteeka mu kabuli aleka weba sota ola baba te mu masamu kabuli ne muteeka gine emiti mugenda kuba kettaka ne munyigiriza yeye nyini bwe muti ne munyigiriza yeye nyini bwe muti gwenzo kweba kanga bakunyigiriza batu ate nga bagabo bomunaza oyunaza birifiki mpola kubanga awulira ne ate omuti gw'omusimba kugo n'ogunyigiriza kuli oliko gwo kubetaka uveeyo mulonde nga Sheikh wa Dr. Wabagambi abantu abanagirahi waliwo omulundi gumu twali tuziika musajja Sheikh mukulu nnyo nga tumaze okulonda abanakkayo omuntu omu najja naga nze nange nteeka okukkayo nemugandi gwe namaze dde okulonda abantu abakamu sewe nange nteeka okumuzinga nemugandi sewali kakati mpema tuliwaliwo bbali abantu bamaze okuyingira nga naye ayeefungiza akamu kabuli naye nga abantu bamukutta okugulu ebironga tojja kujja balwandiraawo okuteekayo omuki kukuteekayo omuntu kakati enkomere tugaa kutuse bamugjayo naye babuuza kiki anti oyo abadde aduuyiwe nnyo ndowooza ayagala kulabya dda nti yeegize eki nga yensonga yemutwala mu kabuli abasaalira lwaki mwemu buli mu kiseera kyonna ffe tujja kabuli mutugaa nti sabwe kulembera lwaki qualification ya mufudi y'omulamuzi omukulu si kusaaza oba president je si kusaaza gwe tefesi tumumanyi gwe otugamba gwamumanyi yimirire omugire omusaazi gw'omumanyi naye olujja kunakana bagenda kuza nga buli sebugenda nga naawe ogenda nze simumpitanga nze njagala muntu oba yanamira kale naye abantu abalala bonna navudde wana babadde byalakola mufuti kulembera ebyo si bituufu n'olwekyo Dr. Kisule nkwebaza nnyo okusomesa kw'osomesezza ebintu bino enjawukana z'abasiraamu ezo ezirimu kubeera nga abantu muganya okusoma bakadde bamwe baasibanga emigugu n'amanya nti nze nasoma tafusiri nensomako Yasini gye nasoma naye sisomanga wanaga nti kange nensoma ne Bakara ewagundi nze nasoma Irshadul Simisa naye amayi kitabo gundi egundi kangende ewagundi nasoma mini haji sema kanze ngende gundi banga ndagisomese ajire naye gwolusoma ekitabo kimu ng'obuuka ng'okyakala hadisi 3 ng'oyitiriza ogamba mpeddeyo
obuzibu bwe tufunye naye bw'onoonya ebintu byonna ebyawula mu basiraamu wano amazhabu ago obwawula bino kunyeenya lugalo bino mawulire tesoma tebiriyo ate omugambo agenda ategeeza tewali mawulire tesoma nabbi tagiragiranga mawulire tesoma agenda ayogera bwati bw'omusanga ku mandi ng'emmwe gimusiiwuuse nsiiba mandi n'olwokuna gwe ndiye mandi osiiba yaki abange mandi musiiba yaki akimanyi basheekh mbandi basiiba yaki nabbi bambuuza lwaki osiiba yamul ithnain yagamba atya muddeemu nnyo abantu bawulire yagamba nti olunaku lwe nazaalibwa gwe toyagala mawulire naye ate mmwe gikusiiwusa osiiba lwa bbalaza kakali ayakuzanga amazaalibwa buli wiiki noganda ekyakuzanya gwe ne baganda okuzaamu mwaka mulundi gumu nozanyisa ekyo aye noga nti yatulagira sunna ozimanyi bulungi za mirundi emeka tuwaliyo sunna nabbi gyeyakola nogigoberera nga tiyagiragira owulira kuno okunyoolanyola Qur'ani President General kwayogeddeko obuzibu bwamwe kukoppa mwagala mukoppe nga saaza ku haramu ola mwagala mukoppe nga saaza kuki ne ahad oyo senga gwe bamukubuuza wekka nti kyovoddoga nti kul huwa allahu ahad amakulu gakyo kiki tosobola kinyonyola naye okoppa bukoppi ddoboozi n'oliwulira tubawulira nga mugegenga n'onyuula ennyukuta tubawulira naye fe omukisa gaffe naffe tubadde banafu kubanga bali baseeka abakulu abaaliwo edda nga bwongegenga nga kutuuza bangi benalabako nga batuuza abantu tuula wansi tolina adabu mala gasoma bwoti nakutuuza naye fe oluusi tukwatibwa ensonyi n'olaba naye nja kusaba baseeka batandike okubatuuza abange munasiima okubatuuza twandike obwo tugende lekeraawo ole kukoppa na bino byonna byonna ebyeddiini byonna emuli amazisa gemuleta kino bidi akino mukoppa bukoppi ate basinza obuzibu be bamusitamiina abawuliriza ffe bwe twogera ne bakhirija abadde akyogera nga yeddako katono naye ono musitami agenda spirit ogiraba nga bamuwaani nti ono mwana nga yayitirira yasoma nnyo ebyo bireese obuzibu naye nze kyembakuutira musome mugende musome essaawa z'owaayo nti zikumala ate wamala okusoma leka kyotetegereza tokiba nze buuza oyo gundi kinobe buuza kakooza buuza seekawuuno odire aya mmekazi eŋŋenda ne baga nti abange ebintu bino sibitegeera bulungi sibabuuza nti ekintu kino kigamba kita ge mazima kubanga mu kifo kye naayimirira ano mu kidaala naye nkyogera ne baga nti omusajja omukulu gubaga seeka mukulu ng'ebigaba bitabusi nina nembabuuza ge mazima ne bati owaye ebintu sibitegeera bulungi ne tudda mu ddalaza ne tusoma n'obuuba bubano ole kikyandibadde ekyamagezi okusinga lwogenda ojja kwogera ekintu enkyoswale muleme temwerabira okusabira bakadde bammwe abafudde sheekhe guno sigwe mulundi ogukomererayo ogamba nsoma edduwa ekomererayo eya mukazi wange nedda omukama mukulu lunaku nabbi Khadija lwe yafa bwe lwatuukanga yakwatanga n'agenda asala embuzi awo n'agabira gundi mukazi we yafa mukwano gwe naye gwe jaga ndi mukyala namusabira edduwa byagirayo nammwe bakitammwe be bali eyo wansi tebalina ekibalindiridde kubatwalira amata na sukaali balindiridde ekigambo kimu kyokka kubagirayo kubasabira nze sigamba nti fumba mukyere naye basabire sunna yange nze seebaka mulinga sinasabira taata ne maama n'abalala bonna sisobaka buli muntu ate abange basahaba njatula erinnya Saadi Luwemba gundi bonna ne mbatulama ki nga ndi awo ku musaala kitwalira eddakiika 10 kyokka siva ku subuhi genda ngenda kukola nga sibasabidde abalala kyemuvudde mwavuwala kubanga bakitamwe bafa enjala mwenoonya mwemwe mulye temujja kugaggawala ebbanga munamala nga bakadde bamwe temubasabira temujja kugaggawala kubanga Katonda akulagira nabbi akulagira okugondera bakadde wahayyan wa mayita nga balamu nembufu okubagondera mbufu kubasabira dduwa naye omukyala yangu ekyayi ngende kitaawo gumuweereza kyayi wedduwa onyimuweereza olagawa yesuza atya gwomanyi bwe yasuze naye gwe omwana bwajaraga nti notombuuza negye gomanyi bwe nasuze naye gwe omanyi kitaawo bwe yasuze
okumanya bwasize tojja kwogera naye muweereza edduwa mugane taata kul huwa llahu yiyo njiweereza alhamdu yiyo njiweereza maama yiyo njiweereza obeerenga bukiseera omulaba ng'oli naye obeerenga bukiseera n'omukyala wo bw'oba omukola bwoti kuba tojja kuddayo kumulaba kujjaku akhira bana bonna bebakuwa oba oliseemu oyo naye engeri gyosiima siima oyo ate nange nkyalina byenkugamba ebiralo bimanyi nali edda wali ogaye ntoyagala kuwasa naye kati mpulidde okkiriza mbalamira okutya katonda n'okugondya mukama waffe nabbi muhammadi n'okusabira bakadde baffe n'okukwata ebigambo baseekaano bye babawulira n'eddalasa tuzinyweze insha allahu taala wabula kabanga tukyateekateeka tufune emukaniya tubeere nga buli imaamu gye bakola semina nja kubeera nga ntuukayo mbe ndabe basibo batambula batya kyekyetaagisa kitya nja kutandika okutuukayo insha allahu taala benaaba nga nkyali mulamu katonda abawa obuwangazi obulungi abawe n'emaali abaggyeko ebizibu ebyobufuzi miraba nga ebitambula abasiraamu dokita abakuutidde nnyo nga yemuteeka okubeera nga mugirayi obutabinuka buwinusi yakhudhu maa alkhaidhin naye babinuka kakati gundi gwoyagala wane butambula naye ogira butambula ffe twabakubiriza mubeere nga muyingira abasiraamu byobufuzi nze nayogera omulangira Kasimu yagwa abasiraamu kale muyingire mu byobufuzi abasiraamu kale muyingire mu ki sibe twabagambanga naye situbagambanga nti buli muntu agenda atule ku mubiri gwa munne tetubagambanga nti muyingire ebyobufuzi naye nga buli muntu atudde ku mubiri gwani gwa munne kubanga ebintu bigazi bwolaba munno nga atudde wano gwetuula walabe natudde kuono walabe natudde kuoli naye atuuka mu bisemu awantu awamu nga abasiraamu baliwo mukaaga buli muntu atuula ku munne kakati balengerani kubanga omulala omusiikiriza ali mabega omutudde ku mabega balengerani eddiini y'obusiraamu tekukkiriza kugulanga munne alamuza wabanga munne amaze okusookawo n'alamuza gatundu nawe ogenda oyonoona bizinesi ye naye kakati genda e Kampala olwebe Kawempe alimu abasiraamu 10 Kampala ekka ate nga Kampala bulijjo ffe tumuwangula era waffe wabasiraamu naye bagenda okumutuwanguza mu ngeri efaanana bweti aye temukyalina abagambako ne muwulira mwina buli muntu yeetwala yekka ffe ne bwe twogera ku ebyo temuwulira buli muntu yeeraba yekka mwabiraba ddi lwali temwebuuzako nebagati katugendeko omukudesekazi katugendeko ewago ntumuze tukole tutya ne bwabayita temugendayo abe wamwe ne butambala ffe twabayita nze nabayita baagaana omulangira Kasimu yabayita baagaana kakati tulinda mungu oba yabayita banalaba kye banaakola baagaana nowulira na butambala nga bwafaanana nga muli omwo mwebase mufuluuta bufuluusi mu butambala aba ekyokulabirako n'abebusoga balona bagamba obutambala none yeewaana nti ng'avayo ndi nze nva butambala obusiraamu gye bwagirayo gye bwatuukira naye ng'ate mufuusa abantu obusiraamu gye bwasembera Mungu abakuume assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh nnyo kubanga gye watuusiza nange okunkuuma
nekuganda wangaabo bana bebaza nnyo mwebalukujja kama bawulira abalukubadira omwana wakuolo sekati abalafidde era nakati basoma tebalina kyebatuuma balya banywa bambala nange maama waabwe amagulu genyimiriza wano wadde gannuma naye omwana wange oyo ankoledde bannanga ankoledde bwe nava enabisumusa nenjoininga Makerere University Business School era gye nsobodde okufuna degree mu procurement ne supply chain management. Nga Uncle Charles bwe abadde abuziza Jackie procurement ne supply chain management ekitegeeza mu Luganda wallahi nange sikimanyi naye mu kutegeera kwange byabusuubuzi okufuna like quality at a very good price. Honorable Judith Nabakooba jangu onyonyole essomo lya mutoowo mu Luganda. Bannange emusansuddeko oba kaki simanyi bwe nyinza kayita naye mu bufunze nyinza okukinyonnyola nga bw'abagambye nti okusoma engeri omulimu gw'ayinza okukola nyinza okugamba nti engeri ebyobusuubuzi gye bitambulamu tutera nnyo kikozesa mu gavumenti ky'olina okutunulira nti omuwendo gwe baguliddeko gwegwo n'ekintu kye bagenda okuwa kyekyo ddala ekituufu omutindo okutunulira omutindo kye twandiise quality assurance ne quality control okutunulira omutindo n'okulaba nti ebbeeyi yeeyo kye tuyita procurement nze bwe nkitegeera mu lufuutifuuti mu busuubuzi naye nga ebitongole bya gavumenti oba oliawo n'ebitongole ebirala ebya nakyewa bitera nnyo okukozesa enkola eyo nti ebintu bwe biyita mu kasengejja oba mu kakuŋŋunta ako weesanga nti gavumenti oba oliawo efuna ekintu ekirungi n'empeereza ne yeeyongera okuba nti ntuufu oba nnuŋŋamu eri bannayuganda oba eri abantu. Ndowooza bwentyo bwengezezzaako okifunza sina kigambo kimu kye nnyinza kukozesa kubanga balina okutunuulira omuntu omuwendo gwakuwadde gwegwo bw'aba gwakuwadde n'ogeraageranya n'emiwendo emirala egiri ku katale era n'ogeraageranya n'omutindo gw'ebintu ebyenjawulo oba n'omutindo gw'ekintu ekyo kyennyininyini ky'oyagala gyegyo emirimu gye bakola ne batusobozesa okufuna ekintu kye twagala bakola mu gavumenti mu malwaliro gaffe ne mu nguudo zino amakubo gaffe ge tuyitamu procurement eyo ekozesebwa nnyo okulaba nti bafuna contract oba omuntu akola oluguudo olwo ng'alina ebisaanyizo okuba ng'atuukiriza ekyo. Bannange weebale nnyo weebalire ddala ssebo ndowooza ngezezzaako ndowooza abasinga mugezezzaako kitegeera. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Haji Kafuwa Sengoma. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Neba nawe gye bali. Basaba abagenyi baffe mwenna tubasanyukidde era mukkirize Sheikh Nuhu Muzaata atuuse obubaka bwe n'oluvannyuma atuyitire mukadde waffe. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم وبعد. قال الله تعالى في كتابه العزيز بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون صدق الله العلي العظيم. كما في سنكاغاري وهيئة كبار العلماء ate director wa World Muslim League sebo ngole wa fe district kadhi senkagale wa banachewa munywanyi wange Haji Kajubi abanene bonna bempulidde wano mukolo guno musava bweweteeka ku protocol
yinza okuva wano nga tolina zikuza Kampala. Mutabani wange Afande Bakalike oyo RPC wa Kampala East. Banywanyi bange ab'emikago ndabye banjaawo. Ndabye ku munywanyi wange naye yanga yaliriramu Afande n'abako wanga yaliriramu nenge dawo omusajja wange abadde atudobeza eyo naye baleka naye ali mu kalulu. Seruga munakyalo Seruga oyo akoze omulimu munene tutunda mu nsi. Tusaba Mukama ekyakujja kabinkano jeno kuba walina okuleka omulimu Mukama akikuwe. Amina. Haji agambye Haji ayogedde. Afande n'abakoba tubadde ne programu zaffe eza twalina programu twali Soroti nemmanya nti programu zijja genda maaso naye looza wesiba iswiti kadi akola omulimu. Abaana baffe abalungi ofanga osomye butasoma kisiraani kinene muddala nga waganye buganyi oba tewasoma nga sente zabula byakutagalako abazadde baafa ekyo kirala naye nga waliganye buganyi kisiraani kinene kubanga mwenjagala mbabuuze ddala senga si kusoma oba kufumbirwa oba kufa mwembadde mugenda tujjawa kali bano bonna abaddayo enewa ebitiyana mubende bagenda babuuza omukolo gwabadde gutya era byemugenda okwogera mubimanyi. Allah bwakusaasira n'akujja mu babulijjo ba ladies and gentlemen nga baba bakwogerako tebakwogerera musinjula bakwogerera mu prulo kati faawo wetuli era mugenda nti omukolo guyitiridde nti muka bamuzaata bonna bakoze eki baseeka kamulegeya bonna bakoze eki babaddeyo awo wetubaagala senga temwasomye mbadde mugenda tujjawa baana mmwe mwebale kwewaayo ne musoma. Abagenyi ba Shanita ne banne salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Obudde bwe butyo bwe bufaananye obwedda ngamba mutabani wange wano ng'akutte omuzindaalo MC nanga nti naye omuzindaalo guno gwa Shanita kaakole byonna kuba ngenza okulaba nga bawala bange abato bonna bavune nga nti waayo ono y'afande w'olwaleero katumuleke omuzindaalo gwe alemega nti nali nina kye ŋŋamba naye era abo bamuzaata ne bagaana olaba nekyobunenya era toyiza kinenya musinjula era nalina kyenjagala era abo bamuzaata ne bakola ki ne bagaana. Njagala okubozaayoza beebaze bakuliseeyo mukulikeeyo mwebali kusoma. Omulembe guli twalinga ng'omuntu asomye gwe beewuunya ne baga nti oyo omusajja alina abaana abalina diguli babiri oba yalina omwana alina diguli naye olwaleero atasomye gwe twewuunya. Famire ogisanga olwaleero ng'erimu abaana 15 gyo twali omukoddomi wange omugenzi eyaliko sipiika wa Buganda Haji Sulaiman Lubega Kaddu Nabbi yazaala abaana 27 naye 25 balina diguli. Twabadde mu famire endala ng'omusajja alina abaana be 21 nga bonna balina diguli. Kati ndowooza olabye nti atasomye gwe twewuunya kiki ekyaganya okusoma. Era mbategeeza nti mu bantu benjagala mu nsi muno Sekatoyo mwali. Siri mwangu era ekyo nkakasa mukimanyi. Siri mwangu nnyo owulidde naye mu mbeera yange ate nina ebintu bibiri nyinze bwe mba njagadde omuntu mwagala. Era mulabye ajja kitali wano mwali badde mumukuba akaama ne mumuvuuza nze njagalira ddala sirimba nga njagala omuntu. Ekyokubiri siina bunnanfuusi mu mukwano era bwe mba nkwagala nkugamba nti nkwagala. Ne bw'oba mukyala
nga wayagala buzaata nkuwase nenneebuzaabuza njagala bakubiriza musomesa abaana bwe bannabyabufuzi omanyi problemu kyokola nti eno ensi kati yeetaaga okukwatamu omusajja nga talina palamenti nga yeetaaga digiri bwogenda okukwata ku babooda bassa abantu babamazeewo ti abantu bange mubaleke feri ewaffe e Kampala abantu ne batundira tewali oda mu nsi abantu ne batundira ku makubo ne bakola bati abasasula layisinsi gwe balowoozaako ki abakolera mu maduuka bwe bagenda obakwatako oli naavaayo n'aga nti abantu bange mubagoba temubafunidde we banaddaani abaliita so eno ensi yeetaagamu omusajja ow'omukono ogw'ekyuma amalu gikwatamu emyaka emirala aga 3 insha Allah Museveni oba akyuka alekerawo okusibya ebyayi asibye enjegere nga tumwongera 3 insha Allah ng'atwongeramu owulidde eno ensi be yeetaaga so n'otundira abazadde muganya okuweerera abaana siwulirangayo omuzadde gwe batadde mu kkomera lwagana twere UPE bapolitician mutuyambe mugenda mu palamenti twakooya abagenda mu palamenti okuwakanya obuwakanya muwakanya kale mwe muleete ebyammwe naye omusajja n'aveeyo n'abaleetera UPE bw'obeera wabadde n'ennyonto ey'okunywa omwenge bwe baba bakuleetedde mu ttampeko nywa ekizibu kyo kyabadde ki bwonna bwe bakuleetedde si ye issue bakuleetedde mu ccupa nywa oba mu ttampeko nywa oba mu kita nywa naye baleese UPE kyo kino amaze kiteekawo oba tekinnatereera kale gweowa ogw'oyagala ajja kujja akikole ki akitereeze naye leka kuvuma buvumi UPE kale abaana baffe ne mwogera n'ebitaliiyo ne ku leediyo n'obawulira mwe ne mubatwala bonna bakone mwe mulabe temulina bakozi temwagala bakozi nga ffe Kampala tukozesa bakozi bano bamaidisi bana bakola awaka naye ng'omwagala amuleeta asooka nakkuba 10 naganisa okumpa 10 balinde bamuleete tekyali mukozi wa mitwalo 2 batandikira mu 15 kudda waggulu ebyo byonna bitegeeza nti UPE alina kyakoze eki alina kyakoze n'olaba minisita omulaba nga bamutadde mu kaguli bamuvunaana bubbi gwe yalayira n'okwata Qur'ani n'okwata Bible ng'ogamba okuweereza eggwanga lino obulungi enkya n'ogenda nga bakututte buzira wabbi ono omusajja mumusaasira eryamutamwa naga nti gavumenti ebbye otamanya najjaali kati omusajja wuuyo emyaka gyegyo omusajja wuuyo abantu alina bangi ate bagezi babimuyisaako oluusi nga tamanyi na kumanya akwata ku bino n'akwata ku b'enguudo amafuta bagabba obugaali babubbye kandi n'ogaana era Omuseveni bamwana atayisaani alekaani naye mmwe baana mmwe tubagamba temubbanga ku mirimu gye mugenza okukola n'ekisembayo owaayo agaba ebintu obadde ki komyawo wano ebintu wano muzagala okuzanyira ku bantu omanyi twaze tutya wano kati Ibrahim njagala obagamba mmwe abawala mwe musingawo obungi mwanike emikono abatanafumbirwa kono waggulu tolimba Allah akulaba tabaraka wa taala akulaba baasi omu yekka abasigadde temunnafumbirwa please eno yagiyita humble request bannange mbeegayiridde mugende mufumbirwe temulinaayo nkulayirira mwewaana kati olw'okuba mukyali bawala naye Mungu n'abavubuka beewaana bajja balonda ekkubo nkulayirira gwolowooza olina wenkana ki abavubuka we bali kati mbadde muyitaayita wano bwe wati problem gye mulina temunaba kutwala kintu kufumbirwa nga nsonga tolaba entera obagamba nga tuli erimu byokwanjula ne batuleetera obwala buno obusibye obumyaka 4 nange akange kajja kubuuza katwagazaaki kagomesi kakagwako kona katambula kasika mutuleeterwa n'agawala agalinga ago nga gamaze okusoma tegannafumbirwa gajje wano gatubuuzeeko nga gambadde n'ebigakakasa tenannafumbirwa nange muzaata bwendiraba wano neŋati eryokuna okuva emabega era bwe tubalizanga nga atiba nemulinda eteri eryo nga twogera tutandika okukola ebintu nga tulinamu ekigendererwa bwe tukola ebintu by'okwanjula si kuyisa bivulu ne tukomaawo no tumanye nti mu kwanjula muno tukoleramu display ey'abaki ey'abaana baffe abasajja balina problemu y'abaana ennyumba tegula kalina buli kimu akirina n'emmoloka alina 8 n'abawala alina 8 mu nnyumba kubanga bonna baamala okusoma balina n'emirimu beegulidde n'emmotoka mu abawala mumanyi ekizibu kye mulina mukimanyi
no tetukimanyi sikyo temukimanyi mu bantu abakaddiwa emisinde mwe musooka abakyala kali mwe temuli awo temumaze okusoma muli ku 25 kukka wansi kati naye nkulayirira ne pipa obupipa ekuleetera ekizibu wano negireti negejjaawo kyogikwatako n'ogisiiga bino kubanga keeremerawo erekawo ebbala musiiga mwesiiga kazigo mukola buli kimu kyonna nkulayirira ogenda okuyingira 27 nga tokyalina kigambo gwe bagente ebbeere ligwomaze kuyonsa kyekyokka neeritanayonsa liggwa lijja kugwako eddalu nkulayirira olinoonye nga tokyaliraba n'obuleega otandika ebunoonya muowino manyi muowino eno yeri obuleega obusobola okunyweza obulungi ebbeere kubanga ligudde eddalu bw'oyanguwa ne lyanguwa bw'oweta enkoona ne liweta bw'otabula mumba ne litabula awo nawe mulaga naye abaana bamwe aboggabana obugamanyi gwende mmanya kizibu naye obuuze ku muntu eyafiirwa kitaawe ne nnyina nga bato olabe obuzibu bwe bayiseemu ng'alina ne byali batayagala kubuuza naye naga nti sirina kyakukola ku lillahi kulwa allah kambabuuze naye nga babba ebyabwe baabayisa bubi tebaabasomesa naye nga yali mwana wa muganda waabwe oba yali mwana wa mukwano gwabwe so mwe muzigende muzaale mangu abaana allah bw'aba atuusiza mulabe ku baana bammwe tojja kusobola kulonda kkubo gwe gaayi bano abawala boolaba abali wano n'abataliiwo baakuguse ensawo eno mubeeramu magalo zaabwe oyasama katono n'akuula oli sabagamba ne bagamba walabo aveene enambale nga talyangana ku chikeni eno gyeya chipusi chikeni naye bwatuuka ekambala naye byayagala nomba lwaki tosaba amatooke na nnyama lumonde ne muwogo byokuzolya naye naye byayagala ebyo ate n'amaliriza enkoko yo nga bwogiguze n'agikolerako amalala beekoze abo naye ate nga bali ba mmere balukulwe bwe butyo nagira akafooko n'asikako oluliba n'alwesuuza ebbali naye gwe komagamagamulogena wali kumusalamu wadde ogamba kiyaka ogenda okudda nga kalukubye ettama ate omusajja omukulu toyinza kubuuza nti oluliba lulazeewo olubadde wano so abo be bawala ate akwetaaga bw'oba wamulonze ekkubo nga wamulonze friday evening saturday n'osula naye ate ng'amaze kulya ebyo sunday evening omusiibula akutanda omuwa emitwalo 2 ajja kubira Mariamu, Mariamu, where are you? I'm still here with this guy. He's not serious at all. Oizo chikizanta abadde 20,000 nyoma gomanje bakolera sente. Zize walidde erito zibalaze walidde. Temubikola baana bange mwebala okusoma. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Babadde wanganti nemekuyita tumale osimanya okulya emmere neŋŋamba haha muzeeyi kale ne bwana abatalina byakwogera naye abawedduwa eyo mukama wange bazzukulu bo edduwa kale waakiri gibawe sheeke wange abyogedde n'abimalayo naye katonda atugamba nti mbeeranga abagamba ntuwulidde nga tesimugize eki naye temuwulidde ebigambo eri nga bibagasa era nga bibitwala agamba akatonda eri abako okusoma beebaza nnyo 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 okubeera nga muteredde afena mutukuŋŋaanyiza nze obulamu bwange nyinza okubeera nga bwensoose okulinnyako ku kyalo kino naye kindeese lwakubeera nga mwasoma ibulayimu wangalwe bulayimu oyo mbadde wala nnyo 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 gyenvudde ofuuka muluka yange mbadde n'omukolo munene nene ng'amateeka okutuuka okwebaza nnyo okumpita omukolo guno ogw'okusoma omukolo ogw'okusoma gwe gwaleeta mukama waffe nabbi muhammadi era katonda kyese okumugamba yamugamba kusoma nafuna ebizibu bingi okumugamba okusoma yamuyigiriza okusoma kyenjagala okukuutira mmwe abava okusoma nze ewange okusooka nyina abaana bange abasinga abawala balina obukofiira obwo abala bakambala busatu kubiri seeka abagambye okufumbirwa naye temukkiriza okufumbira abasajja abatabakkiriza okusoma kubanga diguli emu mu uganda tekyalina kyebasaana era kati babalanga emirimu bakakomerezaayo nnyo wansi akalina ediguli emu aba public service commission naye bava eri ku phd master biki biki n'ebirala experience esinga n'ediguli emu nze nagaba emirimu mu gavumenti ya uganda okumala emyaka 7
naye nga abende tuwa diguli emu experience twaliwo experience kubanga abanga omwana atandika. N'olwekyo njagala okusoma kwamwe ku musomo olwaleero n'okuŋŋaana kwaffe kuno kubongere bwongezi kwagala ate kusoma ate mutuyiteyo omulundi omulala nga ne masita muzigize eki muzimaze tujja okubeera nga ensi ebagasa. Abasajja babagambye okufumbirwa abo n'amabeere nga gagudde bwe gagwa ebintu byonna bigwira ddala, naye bwoliba ne qualification zo togenda kugwa. Qualification zibanga ziwera togenda kugiraki, naye bwe ziri ggwanga olina kadiguli kamu nga mu nsi abamadiguli bayitidde obungi ogenda kugwira ddala, naye bwe libanga wongerako togenda kubeera ng'ogirayo. Ekirala lwe kyembakuutira mbeere bakalu. Uganda gye muyingidde muteriibwamu muntu nga toli mukalu. Bano abatufuga batukazeekaze emyaka 3 agandi bagimazeeko kukala ne bajja ne bubundu 3 ne bakalakala emyaka 3 nga bakazi. Bwe munaaba Ssekibwe tenafuna diguli yange ng'otunula wansi tolina gyojja kulya. Mugende mu bantu mwesimbawo nga bwempulira ensi yesimba wanaabakobalwa naabakoyagenze nga bwena benesi yali ku polisi n'agambibwa nti wamale ayagala gendako mu maaso namwe mbeere bwe mutyo. Ne bwe munaaba kibassekibotte ensi ejja kubalekawo mubeere bakalu. Ne tuwulire ekyalo kino nga wabaddeyo abantu baagala kugiraki baagala kwesimbawo. Kyemaliza nakyo nze omumedduwa bwemwe abeesimbyewo mugenda mwesimba njogerera dde okusinga mu Buganda bwembeera nga temuteesezayo kigambo nekimu kigasa Buganda n'ekimu bwe kiri nga tekiriye okujjako nsinga kuwulira nga mukayanja kuwongera musaala ate abaguwakanya bwe guyitamu mwemusooka okugabana mu ngeri efaanana bwetyo. Edda twalina abasajja, nze obuwangaazi bwange buwanvu nnyo, Uganda yeefuga wendi era nali omu ku baalinya akadaala twagala Uganda yeefuge. Bangabanya Kabaka yekka ne UPC nga batabaganyi, bangaba Eastern Region gye nakola ebba kumala emyezi 3. Naye bamemba Parliament babanga basajja bakalu nnyo era nga boogera. Naye owulira omuntu nga afuluuta bufuluusi munnaama Parliament nga temuli mugaso. Ennaku natuuka n'okulowooza tuba tubizzeeyo nga Buganda bwe yakola, tutuule nga Buganda etwerondera abanakani kimulikiiko lwaffe twerondera abana tukiikirira. Kubanga omuntu omulala akiba mukiikirira agenda okukiika, omulala yafulumya eggulo, omulala asoba ku muzigo wa nnyina ne kitaawe, akati amala kunoonya amagezi gano azimba kayumba. Naye bagamba ekitayinza kukiddamu kino kibi kirungi. Naye twagala tulonde abantu abanaabeera nga banaatugasa. Eggwanga erimu ebizibu bingi nnyo ebyetagisa naye temujoogerako. Kutunuulira munnoga nti ono kino kiyita ng'atulonda butunuzi. Kino kiyita nga tewali bafaayo. Bwebaba nti Kabaka awangaali, anaawangaalirawo. Abo kyembakuutira mmwe abagenda mu Parliament. Juzi nali njagala kutandika na kujjamu ngoye zino ngende ku kadaala tandika okulumba abatasaanye kubeera mu nange tandika obutasaana naye ne baŋŋaana abonzaati ate oseeka mukulu wanaani agubeerako. Naye twagala abantu abakwali tugenda mu Parliament nga mumanyi ekibatwala, so si kuzzaawo kayumba kewatunze ofunemu sente zakoze kampeeni, naye kulembeze eggwanga lyokusooka n'abantu b'okiikirira ekisooka olyoka olowooza byonozaawo kubanga bonna ebikulembeza n'omulundi ogujja ogenda kudda. Kakati mwe kibeesimbyawo nammwe mulabidde ddala nga babaddewo tebalina mugaso. Nemuga nti ono talina kyagasiza, nze kangende engeri nesimbewo. Bwemanga nayogedde obudde buziba, baana bange abasomye, omuntu asomye tagiwa. Bagamba ebigambo ebisoma Anansi Mawuta wa Ahlillahi Mahaya. Abantu bonna bafa ne baggwawo naye asoma tafa. Omuntu abanga yasoma tafa. Kakati bwe naye musomye mu university mumadde musomyo y'abantu balowoozebwa nti baafa. Gundi Profesa Yindi yagamba kwa. Profesa Yindi yagamba kwa. Abo bonna bagira ki? Naye abantu abataasoma baaliwo amagulu mive nnyo baggwawo dda naye abo abaayiga erimu tebagira ki? Tebafa. N'olwekyo okusoma kwa mugaso munene nnyo. Fe aboogera emyaka 40 twogera lwa kusoma. Asooka nzira mu Uganda emyaka giwera na 50 naye njogera lwa kusoma ate teri ampitako. Ate teri wane ali obufuzi mu Uganda nga tatuuseeko wange. Taliyo. Bonna bonna Pulezidenti kasooka twefuka bonna bajjako ekiro ne twogeramu. Siri musawo.
n'ebyokusoma bye nasoma ebivaamu ebibaleeta nolwekyo okusaba emisabo binyweze era mbeere bagumu mwongereko okusoma twagala diguli zeyongereko obulungi okusinga katonda abakuumi أبوه بكسوم رونجي ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتوب إنك أنت التواب الرحيم اللهم اجعل اجتماعنا اجتماعا مرحوما اللهم اجعل اجتماعنا اجتماعا مرحوما كما يقول دمنا آمين أما مجينا منا كما يقول دمنا بسلا مجينا آمين إيه وقت دمنا نعمة وقتوا عنا قلبي وقتوا عنا بناك وين كان يقول يجندو وقولي اللهم اجعل اجتماعنا اجتماعا مرحوما اللهم اجعل اجتماعنا مرحوما اللهم كنا من بعد مؤيدا معصوما اللهم لا تدفين ولا من شقيا محروما ونتصانا كسمو في ونو نفو نكو بدا بنا سوالا فامنا سيما المكو سوالا كما غيرو كل يغوا غيرو نكو دوا بوانغا تكوني نكو مالي نيني نكو فابا سيما بوتوالي ماسو مابيري باكيتيوا مابيري كبتغيرا كنا مكوانغا كاتغيرا مكوانغا لينو نكو فيسبا فكرنا بوانغا زي نكو بوانا بايكا داموي بانغا بارا ناكا كامبين مزيكولا نكو توندي amara dokteri kanalia anala natali mina muogana neka yote kanda naona wali teka tunaboga kwa wanazo bulungi mbele bulungi sallallahu alaihi wasallam Muhammad wa alihi wasallam alhamdulillah